kale. Kigambibwa nti nannyini nnyumba eno mukyala Nalumansi omukozi mwatoota emikono tabaddemu mu kiseera wejiridde era ng'etuuse okugwawo nga tanatuukamu. Abantu bangi abeeyiye ku nnyumba eno ne beemulugunya olwa poliisi y'okumwenda ku luguudo lw'emityana okulwawo okutuuka so nga bagikubidde ku 7:00 ng'omuliro gwakakwata kyokka n'etuuka ku 12:00 nga n'akasolya kaguddemu era nga mpawo kye bataasiza kyokka ng'ennyumba eyidde eri kumpi ne poliisi y'e Bulagamu. Kati ne twagala kale okubeera nga tukola ki? Nga tutaakiriza. Kuita polisi, tunaweza kuita polisi. Polisi nawe kale ni jana bagenda kuita polisi, abrige yenyewe. Ngeja kuomba kwa hiyo zigena pasi. Kale tugeza zako kutasa bwana, kwa sababu baada ya jana tulikuwa kama bano basabye ekikwatako okubasembereza ebimotoka ebizikiriza omuliro kubanga ebintu byabwe bingi bisanyizibwawo omuliro lwakuba ebimotoka biva Kampala ne kibaviirako kukkiriwamu. Naye tusaba pulezidenti mwagala mukuba wange sijja kukwega ni musajja mukiga mwagala teesa sekundi fire brigade bulenga abula gavumenti kyebetuyamba buli wabeera poliisi wabeerekewa amazzi kwekuba kwekalakaasa tiyagaasa agwayo mu bwangu naye ku kintu nga kino ennyuma y'omukazi eyidde tebasobodde kuyambira mbudde lwaki yakulira poliisi y'e Bulaga Damian Walusansa ategeeza nti bafunye amawulire g'omuliro guno era ne bakubira abazimya moto wabula nga batuuse enju eweddewo olwo ne batandika okuzikiza omuliro ogubadde gukyanyukamu. Nensitukiramu nenkubira ba fire direct abagezesaako okulwana okulaba nti batuuka wano mu budde kuzikiza omuliro era abagezesaako okutaasa ennyumba eziriraanyeewo kubanga zonna zonna ziri kumpi kumpi. Bukedde TV weviridde mu kifo ekyo nga nannyini nju tanalabikako. Abdu Muonge yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV 1.